wene kitujja enviri ku mutwe kwe kulaba nti gavumenti kye yasalawo tekituukirizza. Abakola malwaliro abagwa mu biti eby'enjawulo omuli abajjanjaba emitwe, abakebera omusaayi, abamannyo n'abalala, olunaku lw'eggulo baatandise okwediima kwabwe nga bawakanya embeera embi mwe bakolera ne gavumenti okulemererwa okubongeza omusaala oluvannyuma lw'ennaku 21 ezaagiweebwa. Okuddamu okudda ku mirimu okujjako nga pulezidenti atusinkaganye kubanga bano bonna balaze nti tebatulinaamu mu kaseera batunyomodde. Bano baagala abasawo abalina diploma bongezebwa okuva ku kakadde kamu n'emitwalo 200 okutuuka ku bukadde 300, abasatifikeeti bongezebwa okutuuka ku kakadde kamu n'emitwalo 300 okuva ku mitwalo 600 nga bagoberera endagaano eyakolebwa. Bano bawakanya enteekateeka ya gavumenti okubongeza obukadde 200 aba diploma n'akakadde kamu abasatifikeeti. Kati minisitule y'ebyensimbi evuddeyo n'etegeeza ng'ensimbi z'abano ez'omusaala bwe zaateekeddwa mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja ogwa 2022-2023. Government of Uganda has provided in the next budget over 400 billion shillings to enhance the salaries and wages of health workers and other scientists. Ggoobi ategeezezza nti abasomesa ba sayansi bagenda kukolwako ku mutendera ogusooka ogw'okwongeza emisaala. Wabula minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija simusanyufu n'okwekalakaasa okugenda mu maaso. Era tujja kubasaba ebyokweddiima babiveeko. Tetusobola kuwa buli muntu sente zimala mu buseere kimu. Tekisoboka, tekibangako era tekigenda kubangako. Esente zimala, kambabuulire, n'obuwona okola otya nze ne musajja ntandika kukola mu 6-9 ne kati nkyazinoonya. Abakulu bino babitegeezezza bannamawulire mu kutongoza omwezi gw'embalirira okugenda okubeeramu ebikolebwa eby'enjawulo era nga byakufundikirwa n'okusoma embalirira y'eggwanga nga 14 June 2022. Ku gy'emiwendo gy'ebintu egiri waggulu, aba minisitule y'ebyensimbi bategeezezza nga bwe kiri ku mutendera gw'ensi yonna era nga gavumenti erina kyeyinza kukola ku nsonga eno. Ffe twagala nnyo okuteeka essira mu kuteekawo emirimu emipya okusinga lw'oleetawo embeera ewaliriza amakampuni ago agakozesa abantu okubaleyinga okugamba okubagoba bagende. Ateekera bw'oggyako omusolo, there is no guarantee abantu bajja kutandika ebintu okubikweka. Bwe banaabikweka nga badda ku bbali. Mwetumwalabako ekizibu twalina wano ku mulembe gwa Amini. Baba ekitongole ekiwooza omusolo ekya URM bategeezezza nti mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwa 2021-2022 bwe bakakuŋŋaanyako obuwumbi 17,000 ku buwumbi 22,000 ze baali beetegese okukuŋŋaanya.